Echile chizinzeke vitundu vya gwanga vitali vimu echongedde okusaba lunzi abamu kubano bali nakasongola nga bamaze emyezi etaano kati bafuna ku nkuba kati ndo zitende waliddwa olw'omusana nga zisanze okutondoka nga zifa. Nkukosezza ente nyingi era buli atwala abiri kisanga nkyakomeza 17 ente zifuwa wano. Tetezina kyakulya, tetulina mazzi, amazzi tutambula mayiro 15, 20, abalala bagajja wansi, ateesobola, kati ente zonna zikufudde zikozeeki? Kati ente yali egula 80,000, bw'olabira bino nga bakuwamu 40,000, ate yali egula 50,000, kati bakudondola budondozi ne bakuwa 15. Kati n'okugitwala obutwazi mu katale, kwetaagisa ssente, kubanga luwa gobanga ente eyo, mayiro nga 10 n'okufa mu katale. Niye katiki kyasoboka kujangu ikade mno. Iyo enyama kile ni wakati wangu 12 nenusu olukumi. Bieko aso Godfrey Ngo na msubuzi wante agamba ntu na kuafuna masuma 10. Agamu hito kukule ntezi wazi gude lana yatu gambie. Ndiazugula akatuwe mtu walo 10 ni mtu wale 5. Kasumba Fred Ngo ni ya kuwate tenda ya katale kina kasongola. Agamante abalunzi katibale tente ntono olomu sana. Ntezi wa denga mchikumu. Nga ogase nkulu neto ebiseera by'enkubo olw'okuba zibeera mu mafamu gaazo musanga ente zikayinza okubeera mu ente nga 3. Basabye gavumenti yeetandika okubapikira ku mazzi okuva mu Lake Kyoga. Sente ze bateeka mu ddaamu ziba nyingi ate tezituyamba naye babatuwadde amazzi ag'emidumu omuntu n'agatapinga mu faamu ye oba oli awo ayinza okutaala osinga musolozi. Tuwagala gavumenti tuyambeko etwongerezeeko ebyeserebiri ebirala byafwa tufune engazi wa ente gye zinaanywamu amazzi. Embeera bw'eri ne mu ggombolola ya Kimengo e Masindi abalonzi nga bakulembeddwa mu Frank Mugabe bategeeza nti babadde basena amazzi mu mugga Kafu okuviira ddala mu December omwaka oguwedde nga bawaayo ku ssente naye nga kati baweddemu. Gajja Kafu ente zaffe zonna zifudde ziweddewo tuli awo tubonaabona naawo tulaba batuwa obuyambi naffe tuluba na Uganda. Agamba nti museera kino batambula kilomita 2 n'ente okuzitwala ku mugga wennyini. Eggombolola eno okusinga ejjuddemu faamu naye ng'ekibakubye okukamala. Peter Ssenyondo omutuuze we Nakitoma agambye nti onaakwasaasaanya ssente ziri wakati w'emitwalo 3-3.5 ku mazzi g'okunywa ssente. Tugatambulira olugendo olusukka mu mayiro 15-20. Ate Hajati ayinza nga ono atunda mazzi agamba nti kati yeeyolera ku ssente okuva ddala mu November. Obutumwa ttiipu y'amazzi ne buziba nga eweddemu ng'ekyayagalanga. Ssentebe wa disitulikiti y'e Masindi Cosmas Byaruhanga agambye nti mu biseera bino bayogeddeko n'abamukwano Group of Companies basobole okubasimira ku nayikondo. Ekirungi kati baatuweereza borehole bagenda kuteeka ku solar system bateekeko ne pampu. Era amazzi gatandise okujja batadde no mu ddaamu yaffe naye ekyo tekimala. Twagala ffe nga aba district okufunira ddala a solution. Fred Kabanda ne Joseph Baguma be bakusakidde eggulire lino Rwabukedde TV.